naye gwe kyogamba nti weba kutuma omuntu omusiru otwala muyimbi wa Uganda golowooza nti abaana bano bakola ekintu kye batabaze wala olabyeko omuntu avumwa leero n'avumwa n'enkya n'ogwokusatu n'akomawo era avumwe tonneebuuza lwaki bano buli budde bakomawo bavumwe oba tonneebuuza lwaki beeteeka ku disipule buli lunaku nga yakuvumwa waliwo abantu ababeera ku disipule nga bakuwaanibwa naye gwe tonneebuuza lwaki bano disipule gye beeteekako buli lunaku ebeera yakuvumwa n'akulumya ekigambo ekiwunya ng'ebyawongo leero ne mumwokya n'enkya nadda n'akifulumya ne mumwokya n'oluddako nadda n'akifulumya golowooza nti abaana bano tebeewuliriza nga bamaze okufulumya ebigambo ebiwunya ng'ebyawongo okuva ku kigambo ekyasoose paka ku kyasembyeyo oba bo tebamanyi outcomes eziva mu kwerijjira ku bantu ng'ofulumya ebigambo ebiwunya ng'ebyawongo tebakimanyi nti bavumwa tebakimanyi bulabe bukirimu oba golowooza nti tebategeererako ddala era babyogeza mwenge oba njaga oba babyogeza bulalu buli kigambo kye bafuluma babeera bamazidde ddala okukibala era nga bamanyi ne outcomes ne public engeri gyegenda okubaddizaamu omuliro naye era n'enkya ne bamala ne badda nga n'omwana omuto eyakava ku mabeere oba osanga oba eyakatandika okusoma ekibiina ekyokusooka asobola okuwuliriza statement ng'ey'omuyimbi Eddie Kenzo n'agamba nze bulijjo omuyimbi gwenjagala eyannyimbi ya City Rose anzinira amazina genjagala simanyi nti musiru nnamba lujega bw'ati naye ng'ate ye omuyimbi n'omwana omuto kyasobola okulengera akulaga nti tasobola ye kukirengera olowooza nti abayimbi bano balina enguudo gye batambulirako ezitali zammwe ze mutambulirako golowooza tebakimanyi nti emulago teriiyo ddagala olowooza tebakimanyi nti abaana b'abantu bavundira mu makomera olowooza tebakimanyi nti waliwo abalina obulemu olwa gavumenti eno olowooza bo babeera mu nsi ya njawulo tebakimanyi nti gavumenti etta abantu golowooza olaba byanjawulo okuva ku bo bye balaba bano abantu bagezi bali mu kukozesa kuweza accountability ya ssente ze baabawa kubanga ssente ze baabawa tebaazibawa nti zakwewola bajja kuzizza ekisooka abaaziba aba bamanyi beejaasi olaba beejaakira ku ssente ze basulidde mu mpewo naye ate zino empe obuwe baakimanya nti tebagenda kusobola kuzizzaayo naye wano balinga abali mu kukola omulimu ogw'abatumwa gwe waali soose ne weebuuza munnayuganda ki eyali agenzeeko ku geeti ya Eddie Kenzo n'amwegayirira nti waaye tusaba tutogererako tusaba ku ddoboozi lyo oba yali agenzeeko ew'abayimbi bano bonna bempulira abali mu kuleekaana temubitukaka biki waliwo munnayuganda eyali abakubidde ku ssimu wabeewandaga message ng'emwegayirira okubaako kyayogera ku bigenda mu maaso mu Uganda naye gwe weebuuze lwaki we wavaayo muyimbi munnaabwe n'ayogera ebijja ensa bagukozesa ng'omukisa nabo okujja temujja tukaka bintu bino buli muntu alina eddembe lye buli muntu alina ki ne bajja lumu golowooza lwaki muno juzi lutalo yazze naye nga gwe wali ogambyeko ku lutalo nti njagala ku ddoboozi lyo wano juzi Kenzo yazze naye nga watadde Kenzo ku bunkenke nti njagala ku ddoboozi lyo naye gwe weebuuze lwaki bajja okugamba temujja tukaka era naye munatukaka kubanga waliwo enjawulo wakati w'okukaka n'okusaba kyokka ate n'aba abasaba si bamanyi ate bo bakaabira babakaka bano abaana bagezi bali mu kuza accountability y'omusajja omusajja ssente ze yabawa balina okulaga nti bazikolerera oba bazigwana ate ne bw'anaatuuka okuzibabanja nga bamugamba gwe tewalaba emirimu gye twakola nga gyali gitambula kubanga waali soose ne weebuuza mwababanja ddi okwogera mwabeekubako ddi okwogera kati abasajja bali mu kuza accountability nga bakozesa obusungu bwammwe mbabuulira bayimbi mwezi ngenda kulekeraawo baanikula kubanga bano abasajja bakozesa obusungu bwaffe n'obulumi bwaffe tuprovokinga tubaddize tubayambeko gaggawala bano abasajja mmwe mubagaggawazza obaffe tubagaggawazza bano abasajja ffe ensonga lwaki bafuna ssente nnyingi ate akakodyo kaabwe tubadde ne tukagwangamu
olaba mukazi keera ku muzigo gwo ng'ayagala mulwane ne weebuuza nze gwe sinnayombako naye gwe sinnaweerezaako ku mwana nti wuuyo genda omuvume ayagala kulwanira kina ng'aba n'ensonga ze naye ng'ate ye zimuyamba nga ye beneficiary nga ye y'alina okukifunamu era y'ensonga lwaki azayibwa ajja n'ayogera ku kyenguzi ana abayimbi bannaye muveeyo bano nga baddirawo nga baleekaana nga jjaaza ate basse kinnoomu temujja tukaka bannange temujja tukaka wano ng'ateekawo layini nze sigaana bantu kwekalakaasa naye n'okwokya ensi emaze okuzimbibwa bannange kivve mwagala uganda efuuke nga libiya tuwuliziganye mu ngeri ya kuteesaganya bannange tuteeseganye ogwo aba ku mulimu gwe advocate for peace abamukolera gavumenti kubanga ekyo gavumenti kyebeera eyagalira ddala okuwulira nti waliwo akubiriza abantu obuteekalakaasa kakati yoona ajja ataapinze mu kikyo kyennyini nze temunsibako byakwekalakaasa wayagala okugenda okwekalakaasa dembe lyo genda weekalakaase walinga akuteerawo layini naye ate bw'oneekalakaasa ogenda kwokya ensi yo bannanga ensi tezimbika mubuuke bano abasajja tebatukozesa okugaggawala ng'ate tebatwagala gwala olabeko omuntu atakwagala oba gw'otayagala naye ng'ate gwali mu kumugaggawaza mu butamanya bano abantu olowooza gavumenti yabawa ssente nga takimanyi nti tebasobola kuzizzaayo oba Museveni kuba si gavumenti ye yabawa n'okubawa Museveni yabawa ssente nga takimanyi nti tebasobola kuzizzaayo gw'olowooza ye Museveni takoppa ku bukodyo bw'abazungu gy'aleebeeta nti looni eno eba tennaggwako ng'agenda bamwongera endala abatannagisasulako oba abatannatandika nagisasulako ng'agenda bamwongera endala nti baba baagala kukontrolingiraawo ne Museveni yawa abayimbi bano ssente ng'ayagala bakontrolingiraawo ng'ayagala bateekako kigumba y'ensonga lwaki teyaziba wabinafusi walisose ne weebuuza lwaki ku mulundi guno teyaziba wabinafusi nti mugende mwekubeko enfuufu yabagamba mbawoze empole nkitegeeza omuntu singa bakuwola enkota y'ettooke nga tosobola gisasula oba olina okugirimira olina okugenda okulima mu lusuku mweyava kakati bano abasajja tebasobola kuzzayo ssente kubanga neyaziba wakimanyi naye balina okumukolera kyovula bali bafuna opportunity nga waliwo akagenda mu maaso mu ggwanga nga balipira booda mangu Kyagulanyi tojja tugayako booti bannange tojja tugayako booti nze ne Bobby mwayawula mwali baagalana gwe musajja munnange oŋŋamba otya nti twayawula nga bwe twegatta ddi mwegendereza abayimbi bano abayimbi baali banga bakozesa busungu bwaffe gaggawala ekyo nkibabuulidde bano abasajja bakozesa busungu bwaffe ogaggawala kyovula abaleesa abantu abamu mubagambe aba upcoming mu struggle yererere ba upcoming mu struggle golooza Museveni yasinga obukadde Uganda oba mubaaliwo mu budde obwo nga wamba obuyinza ye yali asingamu obukadde yali asinga bakisekka obukulu si ye yatwala struggle teriiko upcoming struggle teriiko junior struggle teriiko senior struggle wonna weebeera abagibamu babeera benkanankana kyovola bw'oli asobola okuva eri nga gw'oli mu siniya najjo naakutwalako obuyinza terinaako nannyiniyo ate ekyewuunyisa oli avaayo n'agamba muve ku bayimbi abayimbi beba teboogedde ddembe lyabwe of course golowooza wookitegeeredde ggwe omusiru nti ddembe lyabwe olowooza nze sikimanyi nti ddembe lyabwe naye beebeereeta ne beeteeka kadaala buli budde akavumwa ono ne yeeteeka ku disipule vumwa golowooza nti basiru tebalina bigendererwa kubanga sirabangako akoze live ngagamba ngenda kati kumenya omuyimbi omukuomu naye biri lutalo osirise nnyo gundi osirise nnyo naye azayibwa avaayo n'ayogera nga zibaleeta era ffe mutuleke nze nabiyimbayimba dda era nze ne Bobby twayawula dda bannange era nze ne gundi twayawula dda bannange ne weebuuza ani yakubangiza eddoboozi wasanzeeko ekiwandiiko kyonna ku geeti efuluma mu njuyo towange twagala ku ddoboozi lyo
Mwebuuse bannayuganda bano abaana mubazire. Ekisooka abayimbi bammwe si threat. Banaku nnyo ate batiitizi nnyo. Mubazire. Wallahi temuddamu na kuboogerako abana abasajja mulimu bayamba okuweza omuwendo gwa ssente eri gavumenti abaana ba TikTok. Bana abantu mubazire. Babloga mwenna, aboogezi mwenna, ba activist mwenna. Bana abantu mubazire. Otherwise gye mukoma bafuula discussion gye bakoma okuvuga emmotoka ez'ebbeeyi mu ssente ezaaliguza emikebe gy'eddagala mu malwaliro. Ezaali zimbye enguudo gye bakoma ozziwa bo kubanga tubawadde omugaso eri Museveni. Museveni atutya yeebuuza ono y'ani aggyeeyo bano. Kitegeeza naye azitowa kamwokyeyo temukkiriza obulamu bwammwe obukolerako accountability yaabwe bano abajjegga.